enteka teke zo kusibula omugenzi Haji Bulayimu Mwanga Kibiri ge BMK zitandise enkya lero ku Masjid Musa ku Hotel Africana mu kibuga Kampala. Omusasi wa fe Haji Yunus Untale katuwe bisingawo. Omubiri gwa Haji Bulayimu Mwanga Kibiri ge gumaze okutusibwa wano ku Hotel Africana wagenda okusalirwa esala ya solati jana iza. Abantu abawerako beyiye wano mu bungi okulaba nti basalira omwagala waabwe ng'akabonera okumuwonga eri omutonzi. Okusinziira ku Sheikh Hamidu Nsubuga ngono ye imamu wa Masjid Musa ku Hotel Africana era nga bakulembeddemu omulimu gw'okulaba nti bamusaalira ategeezezza nti bagezaako okulaba nti beekuuma okulaba nga bagoberera SOPs saako okulaba nga bawerekera munnaabwe mu kitiibwa n'okuba nti bamuwonga eri omutonzi Katonda amusinkane nga bamuteeseteese. Ono agamba nti okusinziira ku nteekateeka zaabwe basuubira okwogera kwonna kwa kubeera enkowe agenda okuzikibwa era mangu ddala wano nga tumaliriza okumusaalira wakusimbula tugende enkowe. Omumyuka wa Katikkiro wa Buganda oyisibwa Twakawasi Kigongo ngono yakulembeddemu abavudde mu Bwakabaka bwa Buganda azeemu okukatiriza omumu bwe babadde nabwo wakati wa Obwakabaka bwa Buganda n'omugenzi Haji Bulayimu Mwanga Kibirige okuba nti alina bingi byakoledde by'Obwakabaka nti tebigenda kwerabirwa. Tuli wano ku Bwakabaka bwa Buganda ndiwo n'Oweekitiibwa Robert Waggwa Nsibirwa, omumyuka wa Katikkiro owookubiri n'Oweekitiibwa David Mpanga nga ye minisita w'ensonga ez'enkizo mu Bwakabaka bwa Buganda. Omuntu yenna ali wano era nga wala abatandise okukuŋŋaana tumusubira okujja nga yeeteeseteese asobole okugatta eddoboozi lye okuba nti Allah subhanahu wataala asonyiwa BMK. Tumanyi nti abantu babeera 40 nga bayimiridde mbega wajenezayo ne bakusaalira bonna ng'ekiruubirirwa kimu Katonda oba ali awo akusonyiwa era tusaba Katonda asonyiwe BMK. Obwakabaka tusaaliddwa nnyo era tuddamu okukubagiza Ssaabasajja Kabaka okufiirwa musajja we ayi Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka. Akolanga Supreme Mufti Sheikh Muhammad Kibate Ssebugwawo ayogedde ku BMK ng'omuntu abadde ayagala ennyo eddiini ye saako okulaba nti akoleredde nnyo obusiraamu bwe. Kyokka ono asomozezza abantu bulijjo okulaba nga bakola ebiraamo byabwe bwe baba bavudde mu bulamu bw'ensi basobole okwanguyirwa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم نتوار مكشاغو نوكوبا جيزي قوانغا نوكوبا جيزي وصيرا مونوكتوا لرامو كفيرو مغاندا في الحاج إبراهيم موانغا تشبيريك BMK نانو نجاغلو باكو بيريزا مونينا أبالو نوالي نوكا تولي مكسا لرامو مغاندا وفي تشوكا مونينا يزي وانو توارو مولي مو مكولي نيوكو أكسا لرامو مغاندا وفي وبرينغو مسابيرا أبرينغ الله amuteeka mu mirembe amuyingize jana. Ekyokubiri gwe wennyini weefeeko otegeere mu kino oyigiremu nti wabanga Ibrahimu afudde era nga n'abalala bonna bazze bafa naawe oyolekedde okufa manya ki ky'okoze era odde wa Allah subhanahu wataala. Ate mu ngeri y'emu era njagala obakubiriza mwenna abali eyo nti abantu mwenna muteekeddwa okulaama mulaame kubanga olwaleero emmaali ya Ibrahimu ejiwe na kujulukuka egene mbantu abalala niye inakubira ng'emanyibwa etegerekeke bulungi. Bannaddiini abasuubuzi abakola mirimu gya hoteri n'abantu sekinnoomu bebo abeeyiye wano ku Hotel Africana okulaba nga basaalira munnaabwe. Mu kiseera kino tuli mu nteekateeka ey'okulaba nga tugenda kutandika okumusaalira era nga wenjogerera kati tuli mu kukola layini okusobola okumusaalira n'oluvannyuma tuwolekere enkowe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajihun. Ndi Haji Yunus Untale ku CBS Hotel Africana mu Kampala. Haji Bulayimu Mwanga Kibirige yazaalibwa ennaku z'omwezi bbiri omwezi ogw'ekkumi omwaka 1953 era afiiridde ku myaka egy'obukulu 68. Omugenzi BMK abadde musuubuzi era mutandisi wa kampuni ezigundidde wano mu Uganda ne mu Afrika omuli Hotel Africana mu Kampala, Hotel Africana mu kibuga Moroto wamu ne Hotel Africana mu kibuga Lusaka ekya Zambia. Abadde n'ebibanda by'ensimbi ku Wampe wa Venue ne ku William Street mu Kampala songa era ye mutandisi wa BMK Oil Equipment Company. Abadde ne kampuni ezisubula n'okutunda pikipiki mu ggwanga eziyitibwa BMK Motorcycles Natete mu Kampala, endala eri Nairobi mu Kenya, Dar es Salaam mu Tanzania, Kigali Rwanda ne Lusaka Zambia. Era abadde ne kampuni ezimbi ya BMK Construction Leasing Company ng'emirimu egikolera Kigali mu Rwanda.
yaliko sentebe wechibine chigataba njini hoteli mu Uganda, echa Uganda Hotel Owners Association, era yaliko member kuluchiko lufuzo wechibine chigataba na Uganda wabeda mu Amerika, echa no Uganda North American Association, echitibwa Yuna. Abadomo kubati ajili abasinga yensimbi nyingi mu Uganda iranga mu kitabo kye kya My Story of Building a Fortune in Africa agama ati yasokera mu kusubula mwanyi bitundu bye Masaka wafiride biye mukenga yesentebe olichiko ruddukanye ekitongole ekirabirira abalwadde bannalubiri ekya Uganda Sickle Cell Rescue Foundation mu mwaka 2018 BMK yakonula degree yokusatu PhD okuva ku United Graduate College and Seminary. Mombere eno, olw'ekirwadde kya COVID-19 wakukirizibwayo mu kuziika abantu batono ddala era nga abawuliriza bonna n'abakungubaza abalala bakugoberera enteekateeka eno ku CBSFM ku mukutu guno ogwa 8:18 okuva ku 6:00 ez'omutuntu okutuuka ku 8:00 ez'olweggulo ne ku mukutu gwaffe ogwa Facebook. Ebyo nga biri bityo abosodokisi okuva ebule n'ebweya bakedde mu lutiko ya St. Nicholas Namungona okwetaba mu kitambiro kya misa eky'okusabira abadde Ssaabasumba w'ekeresi y'aba Orthodox Metropolitan Yona Lwanga yavudde mbulambu enseno ku Sunday wedde. Mu kitambiro kya misa kino kigenda kukulemberwamu omusumba w'eggulu Bishop Severus Bishop Sylvester Kisitu nga Ssaabakristu we Namungona Elias Nsubuga agamye eti misa enegenda kuba ya kwebaza Katonda olw'obulamu bw'awadde omugenzi Yona Lwanga. Wabulona asabye abakkiriza obuteerabira kwambala bukookolo bwabwe n'okugondera ebiragiro byonna ebyayisibwa mu kwetangira COVID-19. Era mu kiseera kino liturgia entukuvu etandise abantu era nga bw'omanyi bamuswaba era nga batudde okwetooloola lutikko wano Namungona. Enteekateeka zigenda mu maaso okusobola okubeera nga tuwerekera mukadde waffe ekiseera kyonna ekijja okubategeezebwa mu butongole. Ombiri gwa Ssaabasumba Yona Lwanga gusubira okutuusibwa mu Uganda olunaku lw'enkya ku bbalaza okuva ebuyonaani gye yafiira olw'agalamizibwe mu nnyumba ye y'olubeerera ssabbiiti ejja ku ekeresiya Namungona okuliraana kuyaddira mu bigere Tewodros Nakyama eyafa mu 1997. Poliisi y'ebidduka era ajjanidde bannamawulire bagikwasizeeko mu kaweefube gw'eriko w'okumalawo bannyini mmotoka n'abagoba pikipiki abakozesa obugombe n'ebitaala mu bukyamu ku nguudo ne bataataganya entambula n'ebyokwerinda. Poliisi gye buvuddeko yalangirira ebikwekweto okubagoba bammotoka n'ab'ebidduka ebirala ebikozesa obugombe obuteekebwa ku mmotoka z'abakungu n'ambyulensi era mu kiragiro kino n'emmotoka zonna ezitwala emirambo zaalagirwa okuggyako obugombe n'ebitaala. Wabula wadde nga asale salone yabawebwa yagwako werutuukidde leero ng'ebidduka bingi bikyalina obugombe buno n'ebitaala ebisasamaza. Omwogezi wa poliisi y'ebidduka mu ggwanga akyawuzise bambuulidde ategeeza CBS nti bakoze ekisoboka okukendeeza bakyamu bano kwe kusaba ne bannamawulire bayambe ku poliisi okulondoola ebidduka ebyo. Ssebambuulidde ategeezezza nti wakyaliwo n'abagoba ba boodabooda bangi ddala abakyajeemedde ekiragiro ekyo abakozesa ebigombe ebitiisatiisa abali ku nguudo. Omuntu asobola okukola ekintu ekikyamu naye tekitegeeza kyekituufu kubanga etteeka lituya era abantu abasinga tubakutte naye tekitegeeza nti bonna bawaddeyo naye buli muntu akwatibwa ng'alina sayini ng'emmotoka tezisakozesebwamu abakwatira ne bazizzamu naye singa kugambye abo bonna bakwatibwa bakuwayo naye nga atleast bwotunula ku kkubo kolasi mmotoka eza sayini zakendeera. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Kimenya mateeka okujingirira passport nga munnamateeka kasozi Kagezi Nathan bw'annyonnyola. Kasita okwatibwa nga wajingiridde ekiwandiiko ekikufulumya wabweru wa Uganda oba nga wajingiridde passport ya Uganda n'okwatibwa nga wajijingiridde osobola okwatibwa n'otwalibwa mu kkooti era osobola okusibibwa emyaka 5 obujulizi bwe buba bwe buli oba okuweesebwa engassi ya miliyoni 4. Ebitongole by'ensi yonna ebitakabanira okulwanyisa akawuka akaleeta mukenenya okuli ekyayo ne AIDS Center for Disease Control ne Uganda AIDS Commission birabudde gavumenti yaako n'obutasuulirira lutalo olw'okulwanyisa akawuka akaleeta mukenenya.
abakulu mu bitongole bino bagamba nti mu kiseera kino gavumenti amaanyi gonna egamalidde mu kulwanyisa COVID-19 endwadde endala omuli ne Mukenenya n'ezeerabira. Bano era baagala gavumenti okwongera amaanyi mu nkozesa ya tekinologiya ow'omulembe, emikutu naddala abavubuka mu bayinza okuyita okufuna obubaka obukwata ku kulwanyisa Mukenenya n'ebirala eggwanga bwe lirina balya kulwanyisa bulungi ekirwadde kya Mukenenya okukituula ku nfeete. Sabasajja Kabaka, empologoma ya Buganda Sseggwanga Ronald Mwina Mutebi II yasiima akwata omumuli ogw'okulwanyisa akawuka ka Mukenenya obuteyongera kusaasaana ku lukalu lwa Afrika, ng'akubiriza abantu bonna naddala abaami n'abavubuka era n'abaana abalenzi bettanira okwekebeza okumanya bayimiridde ku nsonga ya Mukenenya asangibwa n'akawuka amira eddagala ate atakalina ayongera okwekuuma. Sara Nakuo, omukungu mu kitongole kya UNAIDS ng'asinziira mu lukungaano lw'okubaganya ebirowoozo ku kirwadde kino mu bavubuka, alabudde nti singa gavumenti teyongera maanyi mu kutuusa obubaka mu bavubuka ensangi zino, Uganda eri mu kati y'abagaaka Mukenenya. Tuyina okutunuulira engeri gye tulwanyisaamu akawuka ka Mukenenya mu nkola erimu creative okusinga eri enkola eri ey'edda. Enkola y'edda tekyasobola kuyamba bavubuka. Bwe tuba tutunuulidde bintu nga social media, tukimanyi nti social media mu nsi ezaakula eddanga za America e playing a critical role mu kukyusa decisions z'abantu, whether economically, politically or socially. Ne wano mu Uganda tumanyi nti social media ya playing a very critical role mu political arena. Kati it's the same way kyetumanyi nti ne movie n'ebyobulamu tulina okukyusa enkola eri ey'okugamba nti muleete ebipande muteeke ku malwaliro. Abavubuka n'abasinga bettanira nnyo ku social media. Na kwa wadda magezi nti enteekateeka y'okulwanyisa Mukenenya n'ekirwadde kya COVID-19 zisaanye ziweebwe omwagaanya ogw'ekyenkanyi, nga tebakyusizzaako wadde okusomosaako n'okusukulumyako ekintu ekimu. COVID asoso wazibwa naye nga tekyaliwo, tulina kubikwataganyiza wamu. Tetukyasobola kwogera ku COVID yekka nga tetwogedde ku HIV. Tekyasobola kwogera ku HIV yekka nga tetwogedde ku COVID. Kuba byombi bitta ate era byombi biri critical. Kati tojja kugamba nti ogenda kusavinga obulamu bw'omuntu alina akawuka ka Mukenenya ate omuleke COVID amutte. Aye ate tujja kugamba nti atusavinga abantu baleme kufa COVID naye ate tubaleke bafe endwadde endala oba bafe akawuka ka Mukenenya. Byombi tulina kubikwatira wamu, y'engeri yokka gye tuyinza okwongera okubusitinga obulamu mu bantu. Akulira ekitongole ky'Amerika ekivunaanyizibwa ku ndwadde enkambwe ekya Center for Disease Control, Nelson Lisa, agambye nti gavumenti yaako neyina okukimanya nti obuvujjirizi mu kulwanyisa Mukenenya bwakendeera, kale ng'eyina okusaba amakubo amalala ag'okulwanyisa obulwadde buno. Dr. Daniel Obiamukama okuva mu kitongole ekya Uganda AIDS Commission agamba nti Uganda ekyasomozebwa nnyo olw'abavubuka abalina akawuka kaleeta Mukenenya abakoseddwa omuggalo. Okunoonyereza okwakolebwa ekitongole ekyamawanga amagatte ekirwanyisa Mukenenya ekya UNAIDS kulaga nti omuwendo gw'abakyala n'abawala abalina akawuka ka Mukenenya gukyali waggulu ddala, nga gukubisaamu kumpi emirundi ebiri bw'ogeraageranya n'ogw'abasajja n'abalenzi. Okunoonyereza era kulaga nti Mukenenya yaakulemberamu mukutta abakyala abali wakati w'emyaka 3-49 era ng'akwata kifo kya 3 mu kutirimbula abawala ab'emyaka 15-29. Okunoonyereza nate kulaga nti abawala abali wakati w'emyaka 15-24 abasinga abalina akawuka babeera bakafuna wakati w'emyaka 5-7 egiyise, nga kino kisinze kweyolekera amawanga ag'obuvanjuba n'obukiikaddyo bwa Afrika, era nga buli sabbiiti abawala abakwatibwa akawuka ka Mukenenya bawera 45. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakya Basafama. Ttiimu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere y'abakazi ya Crested Cranes eyingidde enkambi ku kisaawe kya FUFA Technical Center Enjeru okutandika okutendekebwa nga yeetekeratekera empaka za COSAFA Women Championships. Empaka zino zigenda kubeera mu kibuga Port Elizabeth mu South Africa okuva ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi guno okutuuka nga 9 omwezi ogujja. Ttiimu eno eri wansi w'omutendesi George Lutalo, era abazannyi 25 ku bazannyi 32 be baakayingira enkambi, ng'abazannyi 5 aba club ya Lady Doves baakwegatta ku ttiimu enkya ku bbalaza, ate abalala 2 okuli Yudaya Nakayenze ne Natasha Shirazi baakujeegattako gibujja. Crested Cranes empaka zino egenda kuzeeyambisa okweteekerateekera empaka eza Africa Women's Cup of Nations Qualifiers mwe banaazannyira ne Ethiopia mu luzannya lwa first round. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga.
kabadde kasera kakoza kumunye n'okuluma obujiji mu Amerika ng'eggwanga lijjukira emyaka 20 okuva bannalukalala ba Al-Qaida lwe bazindukiriza Amerika ne batirimbula abantu 12 mu 1977 mu butujju obwa ludda okulabwako. Olunaku olwanga 11 September 2021 teruliva ku mitima gya Amerika kuba luno lwe lulumba olukyasinzeeyo mu byafaayo bya Amerika olwakolebwa ku ttaka lya Amerika lyennyini. Enyonyi za Amerika nyai saba z'abantu ba bulijjo zawambibwa bakambwe 19 aba Al-Qaida nga zino zaali mu bwengula era abatujju bano beerondangamu omuntu omu ku bo ategeera eby'okubonga ennyonyi ne bagoba abaali bavuga ennyonyi ezo olwobo ne bazivuga ne bagenda bazirindigula ennume y'ekigo n'endala ne bazitomeza ebizimbe abantu ba bulijjo ne batokomoka. Ekyaddirira olulumba olwo Amerika yatandikirawo okunoonyereza kwe kuzuula nti abakambwe ba Al-Qaida abaduumirwanga Osama bin Laden be baakola obutujju obwo olutalo ne lukoleera okutuusa bakomando ba Amerika lwe baakwata bin Laden nattibwa. Okujjukira ebyaliwo ku lunaku olwo kubadde mu ssaza Pennsylvania eri Amerika erimu ku masaza ewaakolerwa obutujju obwo era eyali pulezidenti wa Amerika mu kiseera ekyo George W. Bush agambye nti ebyaliwo ku lunaku olwo buli lwabijjukira alaba ng'ebyabaddewo eggulo. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Enteekateeka ez'okusiibula omugenzi Haji Bwino Muwanga Kibirige BMK zitandise enkyaleero ku Masjid Musa Hotel Africana mu kibuga Kampala. Aba Orthodox okuva ebule n'ebwe yabakedde mu lutikwa ya St Nicholas Namungona okwetaba mu kitambiro kya misa eky'okusabira abadde Ssaabasumba w'Ekkereziya y'aba Orthodox Metropolitan Yona Lwanga eyava mu bulamu bw'ensi eno ku Sunday ewedde. Poliisi y'ebidduka eraajanidde bannamawulire bagiyambeko mu kaweefube gweriko ow'okumalawo bannyini bidduka naddala emmotoka ne pikipiki abakozesa obugombe n'ebitaala mu bukyamu ku nguudo ne bataataganya ebyentambula n'ebyokwerinda. Kabadde kaseera kakoza kumunye n'okuluma obujiji wonna mu Amerika ng'eggwanga lijjukira emyaka 20 okuva bannalukalala ba Al-Qaida lwe bazindukiriza Amerika ne batirimbula abantu 12 mu butujju obwa ludda okulabwako. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasizi Nsubuga agundegunda omuteregga.